Abattiddwa tebategerekeseeko mannya gaabwe wabula nga bano osinziira ku kikula kyabwe babadde bali wakati w'emyaka 17 nga bano okuttibwa kiddiridde okuyingira mu nnyumba y'omutuuze ategerekeseeko erya Zaidi Waswa ne babba mu TV woofer ensimbi enkalu ekkanzu ssaako n'ebintu ebirala Waswa gwe babbye agamba nti bamukubidde essimu ne bamutegeeza ng'ewuwe waliyo poliisi agenze okutuuka nga kufulu bagimenye ng'ebintu babitutte omuli TV woofer sente n'ekkanzu Chokango na agamba nti eno tebadde ye waliwo omuntu eyamugamba ajimugulire Waswa agamba nti kati ababbi balumbira ddala misana era bwatyo n'asaba abavubuka okufuuka okulaba nga bakola Nzengenze okujja bangambidde mu kkubo nti ewuwe eriyo poliisi bakubye nyumba enjuyo bagimenye okutuukawo nga kufulu bagimenye ne bazaawo nga ebintu tebiri mu mungi babikoze eki babitutte ne bangamba babattidde wali ku muzikiti kwe kutuukawo essaawa ze era ebintu tebiri mu Yes, ssentebe w'ekyalo kino Baraba Mugalula agamba nti obubbi buyitirivu nnyo mu nnama naye nga gye buvuddeko baamuteega ne bamubbako obukadde buna ono ategeezezza ng'abatuuze bwe beekozeemu omulimu ne basooka bakwatako omu n'oluvannyuma bwe bafunye omulala ne babatta oluwese nabo ne Katonda n'abatwala naye ng'obubbi buyitirivu nnyo nanga olumu banzibirako awo miliyoni 4 bamenya motoka So obubbi buyitirivu nnyo era twegayirira poliisi etwongere obukuumi. Abatuuze nga bakulembeddwamu Aminanzi Nakato agamba nti ekyandikoleddwa ekyamaanyi kwe kusomesa abaana kubanga poliisi tegenda kubeerawo okukuuma buli maka ga muntu. Nze ngamba ekyandikoleddwa obubbi bususse ku kitundu kino. Nze ngamba ekyandikoleddwa ekyamaanyi kusomesa abaana. Kuba kati buntu butono nnyo bwe bubbisa abantu 20-10. Bubisa abaana ne bukabya abazadde kati ekiriwo okusomesa abaana ki abatuuze bagenze maaso ne bategeeza nga bano bwe battaba bakiro bababba misana nga waliwo omukadde gwe bayingiridde gye buvuddeko ategerekeseeko erya Nakamanya ne batwala TV nga bano baggula amayumba g'abantu ne batwala buli kimu basabye abavubuka bayige okukola ssaako n'abazadde bennyini bayige okulondoola abaana baabwe bayige okukola ekitali ekyo katutuulire abaana abo Miaka mito tukuna yaddaweze miaka aga abiri bafisizo obulamu n'abazadde bennyini bayigo londola abaana kati sawa zina bazadde baba abaana tebamanyi na jebali nenga mirambo kola mbeera naye obubbi amavubuka bungi ate kivaako ekyo nti mambeera tulimu bungi naye kisaba abavubuka kukola kubamuna ssente bagamba nti basaanye bongerwe ku bukuumi ssaako n'abazadde okubuulirira ku baana baabwe nga n'abamu babadde tebakyayagala kwogera ku baana baabwe yeyahaya Were amyuka RCC w'ekibuga Mbale nga mutuuze mu kitundu kino alabudde abantu obutatwalira amateeka mu ngalo nti bwe babeera bakutte ababbi bategeeze poliisi n'abakulembeze babatwale n'ebizibiti bavunaanibwe mu mateeka. Tusooka okulabula abantu obutatwalira amateeka mu ngalo ababbi nga bano banga babakutte bategeeze poliisi mangu n'abakulembeze babakwate n'ebizibiti. Babatwali babavunaanye mu mbuga z'amateeka kibeera ekyokulabira kuba kati obujulizi bungi bwe tubadde twagala bafudde nabo ono asabye abavubuka abato okukola baleme kwagala kufuna bya mangu ono asabye ssentebe okuddamu okutuuza enkiiko ssaako n'okulonda obukiiko bw'ebyalo bw'ebyokwerinda okulaba nga balondoola abantu ddi eri abavubuka anaddala abato okukola baleme kwagala kutwala bintu by'abantu olw'okufuna amangu kino kiddayira okulabula abantu bonna obubbi bungi mu bitundu tusaba abassentebe okwongera otuuza enkiiko balonde village security committees okulaba nga balondoola ebyalo n'okubuulira abantu nti sawa ya kukola si kubeera bakyala kimpadde